Katula abana abato balesewa na basirikale 30 tiketi. Eh? Bigamba. Olaba anti nganinga nga terrorist. Mm. Pick up munana abasirikale 30 wanaba ni mundu. Kiti. Yeah. Yeye shamenye. Mm. Ate nga abantu giite chi titi. Kamba tichande bade bani mpise ni bade ngenda yatoba na mbalu wanga twala yo. Mm. Bali nande tubadolisi bade kane seminars ni tugenda ninga lero na bade chi. Mm. Ate ne bali mbambo bade bampitanga sikiti baiza kompyuta. Kubanga bali be bantu bafe ni namba ya Twitter ni wabera ye myoles. Ni waba moles ni bampita. Mm. Ejindi tuina chi ne kololo waliyo chi ni tugenda mukuru atuise. Innovation ni tugenda. Na alaga na asanyuka. Okuva ni nsomesa abamaje ni nsomesa abalamuzi. Kiche bade ko kola bampita nze bampita musiru. Hmm. Abalamuzi seminaries eh abamaje no gende single training school abave Somalia na abavu na abagenda yo no basomesa mukole muti temuli anyomera adu ya jaba wako eh era ne mamba ni certificate ya biology byo okay. Nambirina hmm. Neka kati we unyo mtu okujjo kwatanga ninga kwata popa oba omu yaye mukisenyi kicho kitali kirungi ka demoralizing na abalala bonati abalaba kutekoyo kati fetu ku kolene mwanda ground ate chija kuba kibi nnyo nti bwe tuzibikira kuba sinze nze ka omugezi abantu bangi nnyo abagezi balaba ku TV noga katonda mulungi naye kati bwe bana tusaanikira buli majja gakyo tokyogera oyogera ku butungulu bakunona era obutungulu akwogerako wano wazaba abawala babiri eggulo ebeera ndi aye nage mugende mfulume mwandi bamuli bambegamu nga baagala butungu munange ndi HIV ni mugamba gende ogwe gende wamwe na balagirira nze sina butungu toina nembaga sirina ningate bambega bano echo chichamu ogamo muntu ntia kwesho butungu nti gende ukakoze ate negwe na chigamba ali omusaje yaze wananyimira wano yo spokesman wachi wa National Drug Authority nene unya spokesman okujo kwata bino simutegera abandi bati muli omwogezi we kitongole kati omwogezi wa police yakwata kubera mu operation ngazino omwogezi kati gwemanyi wa maji Felix afanye gora ije ndi wamusanza ali wali akora ali ku road block obata busa amacho kitufu kugamba tulabe ebintu nimekoteka kwasa kajiko gane kaseno omusenyi awe nyini ndozera tuchogereko kubanga at least ensi yona yakulabye ngabebuuza Dr.Ssali abadde ki otyo yafuuse Dr.Ssali kiki kyabakuvunaana yiino Zion Camp ebadde yogeza abantu obwama ekifo kyaffe kigazinga ate kirungi okuzaama olina omukolo birthday party baby shower byonna bijjawo kati nno ku Zion Camp tukutwala okulambula ebifo ebitwetuuludde nga mu bitoogo by'ennyanja Nalubaale e Mabamba nga okulaba ku binyonyi bbuwe ekirabika obulungi ddala n'ebirala bingi wamabwe ne weeyagala ate mu abanoonya Mukama tubaaniriza ku lusozi Sayuni Zion Camp mujje mweyawuleko bwatyo nno Mukama naye anaddamu essaala zammwe tulina ebyokunywa n'ebyokulya ebyaffe wano eri nammwe abaffe ewala tulina ebisuwa ebirungi okuzaama ku miwendo mitini ddala tusange ziba buwaya okuliraana Mabamba landing site oba tukubire ku ssimu zaffe ku noti 787-223-4 oba ku noti 755-234-36 Zion Camp sura mpya Chimavunana kuogera katunguru ndio walu ate ka video yako yaze na kandaga ka video omuntu oyo bwatu kankubire simu yangamba yampulyanga ku radio impact eyo mundeba ndio tyo ndi mu follower ndio tyo sicho badoga ndi China mazemi yake na na ye enkera bagenda tukebera nimugambe ziri same kanti sawa bile ze chiro nimugamba kakati ogenda kolo tyangole serina ngati Chono ngamba chona nje chikola ntikale uliriza bulungi nimugamba kuva kusaweze bili todamuno oli emera tete webaka nti mpulira nimugana ye waliyo butungulu nti abwe buli China nsiyo nede ja kufa nimugaga gende ogule kisaganda nga kinene nyo yagamba yagulanga chikutirulu cha kutia mugamba buli sawa emu kamula butano bunywe buli sawa emu bunye toli emere yagane ye yauli de bugumu natu yanenanga tuyana butungulu akati paka nkera kusaa bili na amala na nkubide simu mbumazi kati ngenze walone mune ya mwenye kwa kukulachi Ssali na mkubide na baba
akati ne bamukebera kusawa nya navayo nakubira kutane zeri ntwai ndi bulungi buli kimu tebakirabangako tebakeberanga ko mufirika banabe arabali babiri ne babaza yagamba enchabe batukwata ko bad deportinga ne nganti haya ne kuguliza che gambye nywa mazi ndio butungulu obo bukamule jamu juice ina blender ndi yirina twi nwanywa buli sawa wajiraba twi nanywa ngambo mara okunywa ngo yiwa yamazi oweze ko ntane yobude yaga nomusuro nengweze nampulira ntu yozo naziri mbutungulu zo nyaka tungulu naye muni nampulira namasuko nakali mu butungulu nga amazo kunkubira nanga nendi kuletera yo kye mga goma nyi tombuza nebyo okay bo yise bas gena maso kati apo kebaga keba nkwatira ko ninga sijanja banga ko muntu ne mga anti kolabi kati che bakwatira anti che bankwatira agambye anti akatungulu kajanja basiri echo sebo gwe musango era gwe ko chogeddo ja kulaba ujola baja kunyweza eh kati ne bala ininga mbo bantu ala mukoti olwecho ninga bakali agati na iko gamba wewe unyano zati sina samba ya butunguru sina de takanti mwenima ya de kasoli agati unauli na ngamba hey gwe ne bano nano bini so wano anoninga labanti amageza agafe bwe tuba tugalina tugasiri tugakweke toyogera sana damu kusama samanzi hasi damu buli muntu abamanya kubesimu batubere ku WhatsApp uli abanga kubakati nali subide nti doctor bali badde bakuyita buyisi otyo ne bajja ne baganti why twawulido gamba bote na idala akatungulu kano kayinza okukola ekintu ekyo kyogamba ne bakola experiment ne balaba nze bwe nali subide atenze katonda yanyambye bagenze mwaka ivuza bukede zo na TV zina berangu siranga era siteka ko simu yange ne balabe za radio zo na siranga namwe twaberanga nawe nganyo ka mtu jangwe wange sibagamba mugwe ko leko bwe mtu nebe mtu yiro vo mbili na mubijeyo kakati ye na ngambo oli mbo munanga ne nangira butunguru mbubonya HIV ti oli musawo oli mukweranga Nemuganze seranga nga ko buchambawo bade ku TV gendo je yakayuza neda nangama mu social media nenga social media mujiwere buwezi TikTok nemugamba gwe gendo tekeyo signing e TikTok bajigale asimanya nani ateka ino zeno msaja atonda basira si computer educated ba wala bange babitekayo era ali banembaga bani mundete divisu eh kakati eh kati nakali akatunguru naliyoba ku TV chi nichugira ko ngabola bombuza nti obutunguru buno tuinza buko satya buli muchi anti ekirimu bwa mugaso chi anti chengamba nti ekyo omuntu kyabaye agala okumanya nti kisula mbuzibu kakati akatunguru bagamba kalimu calcium magnesium phosphorus potassium beta carotene vitamin A folic acid ne sulfur nulula nti kakocha bobo kasala kakubala gala maso ne kyasanyu de tudeke mabiga tebasanze ya akatunguru ya de chikuta chako wano haji singa bakisanze obe kibakuli nti bubu no bwo wabantu aha nandi bani sanze obaye ngambunywa nandi rugudem kalonda ya nyambe tebazu de katunguru ya de chunyanga katunguru maini ne chintu ekinzigira mbwongo nti tebagala bantu kubona bagala balwale is it a business eh balwale balwala business yes sebo akati wana akatunguru bagamba wano kansoke njogere mu luzungu ba tewali tabu bagamba excellent natural antibiotic antifungal antiviral chulide anti against virus antioxidant can help prevent and repair stomach ulcers relieve stomach cramps liver supportive and detoxifier chitegezo okoze okunje obutwa mubiri yewe kakati kanje kagamba ke kantu antibiotic banange lirata abasomesa abatusomesa chigamba antibiotic tutwachi bulira antifango umsaje yavude Dubai najja wano Nenga mahuta baby gere nemuga tonda mbubya byati semu no byana birimo amazi. Nika sekusalo butungu lo busibire mu. Okay. Utegeya ambale socks webak. Chikole naku musambu ngowonye. Yene musambu go nasatu. Nanga kweli nganga enze buliwamu. Agenze mbasawo bamukubye mpiso. Bamutekane ku drip olo bugere bigere bena byono ni semu. Ndinga yali andaga mukati tula tonda. Inaka sala obutungu lo buteke. Endu teke mwaka. Ono mu COVID abantu bagamanga sala akatungu lo kateke mu kibatu kye kigere owone. Hani nashundu ako senga ali mu mnangoni mu COVID. Yandi sibye abantu wano. Hali abandi sibye. Bandi tusibye fenna. Akati akyecho banaye nga tuchogera mu kirabye. Akatungu lo kaganda kunsibya. Kati tushayogera nze bagenda kunzibwa mu
okuja ko ngaliwa abanwaniride ne bavaye ne ka doctor kakati okiraga katulo atese ekyo kyokka bamanyibo balowooza nti tulota birote mbo bajjajja fe batulose ama iyo kano kalabi gali garlic and onions eh Uh-huh. The many uses and the medicinal benefits. Bosoma katabo kano. Ku nsonga ya galiki na katungulu. Ne okakuyingira mbwongo. Omaze. Omaze. Ne sinenya nyoko. Bino be batagala kulaba. Tebagala biraba. Kubaloza tulota bulosi. Hey. Akatungulu kata virus yo na. Bwoba ne bwa sikula akatungulu sibawo. Obulumi sekula akatungulu n'obutungulu n'entanga uzibi ate bena gwejatuleta obuzibu yogera ah sirina buzibu wa doctor yogera akatungulu nze njagala ne katete kaunya doctor chiche bane sibye ka chacha ibitu into bichus ba msera byo bote wanu boyogera chota tegero wedi era ne tushusa ne linya bote ntandi kamuita bwete ogera ganti The president nga ndia bweta akoze bwa abasajja ba bwete bajja nga kati gatuna ayo grachi bajja tuzibe mimwa nenga kachenja kalo kulaga abantu nti emmere ya fe waliwo omukyala munaku 10 mulu na yanywa omuchungwa gokka munaku 10 mulu nana nawo na bulindwa dia le muluma nga anyo muchungwa eranze mu bulamu bwange ndaba mwe naku 3 mu week ne sirya mmere enya nendya nenda bibalabe kwa musawa abiri munya nwa amazi Nende mmere, nende ebimera ebimera. Era kati ngenda bitumya. Olwaleero lwonna eggulo bandiisizza enkoko emisana. Eggulo nendi amayuni. Kati olwaleero teri mmere enfumbe kuba na balansinze protein ne carbohydrates. Ekyo nakyo njagala tukyogereko kubanga guno omukisa saagala kujja nti nakuwale naye at least ekyannema okubeera ku media nga zino okusinga bwe bansaba sende nga nze nziruka. Sirinda sina sente kuba ni musomesa abasomesa tubera na sente ati TV zagala sente radio zagala sente naye kati singa abakulu batusasulirayo ko wakiriye ekirundu ky'omwaka ne tutasa abantu ni kiyamba ko ngati bali mukunonya tebagala obeeko ky'ogamba bajja nti kubagala unakola utya yamwe bagenda jigale olindeko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako.